divide it. That's why Lord Mayor wa Kampala Salongeri ya Lukwago tegezeza nga bwasonyiyise enkagalo w'ekibiina kya DP Norbert Mao eyamwetondedde olw'ebigambo bye yamwogerako. Lukwago ategeeza bannakibiina kya DP ab'ekiwayi kyakulembera ekya Platform for Truth and Justice mu makage nga bwakkiriziganyiza ne bakulembeze banne okusonyiwa Mao. Twabyesonyiye era oweekitiibwa Honorable Norbert Mao okuva ku ntobo y'omutima gwange nsonyiye ebigambo ebyo. Naye ensonga zo zikyali mu ddiiro, tuzikwateko nazo zigonjoolwe, bammemba b'ekibiina babeere bumu tutambule. Mu biseera by'okwetekeratekera tabamiruka wa DP omwezi oguwedde, Mao yalumba Lukwago n'ebigambo eby'obusagwa n'amulangira nga bw'atatuukana ku ddaala eri abasiba obuguwa bw'engatto ze. The areas Lukwago kumpi tomuyali Katarina kulebo y'okusumulula engatto zange. Mukulembeze waabwe Lukwago ye sitaani asinga kubanga yakema abalala bonna. Mao yali anenya Lukwago okugezaako okugaana abantu okwetaba mu ttabamiruka ow'ekibiina. Olunaku lw'eggulo Mao yategeezezza nga bwe yeetondodde Lord Mayor Lukwago n'amusaba amusonyiwe basobole okugenda mu maaso. Era nga nsaba ansonyiwe kubanga eyo si y'enkola yange. Kyokka Lukwago n'abamu ku bakulembeze b'ekiwayi kye ategeeza nti okusonyiwa Mao olw'okumuvuma ng'omuntu tekitegeeza nti obutakkaanya obuliwo ku nsonga z'ekibiina buweddewo nga kikyetaagisa okutuula okuzigonjoola. Ebyo byajja luvannyuma ensonga ezaavaako obuzibu zeezo eziri mu alipoota n'endala ezitayogerwako mu lipoota eyo ezimanyikiddwa. Era ebbanga lyonnaffe tubadde tusinkana oweekitiibwa Honorable Norbert Mao nga tebannaba kugenda mu delegates conference e Katoni, ne tusinkana mu makaage, ne tusinkana mu hotel Equatorio, ne tusinkana e Makerere University Guest House, ne tugamba tusinkane ku popopo ne ku Mengo Teachers, teseganya nga zikulibwa Zakala Olumu, Sewanyana, Henule n'abalala ne zigwa butaka. Ne tugamba tetulina tabu ku nteeseganya zonna ezoogerwako kasita ziba nga ziri ku nsonga ezo. Abalala bategeezezza nti Mao wadde yeetonze kyokka tannabeera mulambula okufuna ddala ku nsonga z'okugoba Ssebuliba Mutumba ku bukulembeze bw'ababaka aba DP mu Paalamenti. Kati ene baluwa yegaane Ssebuliba tukugobye ng'ebula emyezi ena ati banaffe batuggalewa olabira ddala mulimu obukuusa. Kyenva ŋŋamba nti oyinza okwogera nti nsonyiye, oyinza okugamba nti mwenna mbasonyiye ng'ebyo bigambo byonaye mutima nga tekiriibo, naye ebikolwa byo byebifuula ekigambo kyekyamakulu. Mazima tekikwetaagisa kubanga gwe President General oba Party Whip owa Democratic Party, kikwetaagisa kubanga amazima ago mu bikolwa mu bigambo okwolesa. Wabula Mao yategeeza olunaku lw'eggulo ng'okukyusa mu bukulembeze bwa kulya banna DP mu Paalamenti bwe kwabadde okusalawo okwavudde wasabawandiisi w'ekibiina Mathias Nsubuga byekeraawo. Ebbaluwa entegeeza nti baatudde nga ba MP ba DP ne basalawo okukyusa ku bukulembeze bwa Paalamenti. Abakulu bano era boogedde ku nsonga endala eziwerako nga basabye ne Paalamenti enoonyereze ku bakwata mmundu abatendekebwa mu ggwanga ssaako okwemulugunya ku misolo egyeyongedde mu ggwanga ensangi zino. Brenda Namale yakusakidde gulye lino ku lwa Bukedde TV.